Nedda sirimba ndi bulungi. Okay, kati njagala kukulaba, njagala tusisinkane nga twabadde twogedde. Omwana wange bamukubye. Gwe ng'oli mu kuzunga eyo. Tovaako okuba buli ssaawa buli ssaawa buli ssaawa buli ssaawa n'obeera ng'otumalako emirembe ng'okuba essimu ya mukyala wange. Ssente zo nazikusasula, najja mu ddwaliro n'onziba kyaggwa, nakuwa ssente zo. Twali bato twali bulungi, daddu waffe yatukuza bulungi, n'abatukuze tuba obulungi, kyokka ate kati munfuukidde ddala ddala kino kye baawalula, munfuukidde omuteeru. Oh, mama ekyambika, oh, munfuukidde ekyambika, naye kiki baganda bange ekyambika, munfuukidde ekyambika, ŋŋamba mmwe baganda bange ekyambika, munfuukidde ekyambika, bweraba ne mukyala wange ekyambika, mumufuukidde ekyambika, mugenda okuneetamya ensi ekyambika, ensi eno munfuukidde ekyambika. Abeno. Abeno. Sweeta no maama. Yingira gyetuli akyumbuuze. Kyumpuulireko wano. Sweeta no maama. Bulungi. Osiibye otya? Bulungi. Amannya gange nze Kalibattanya Brenda. Oviiridde wa? Nviiriddeyo Masaka. Masaka? Ozze kukola ki? Nnoonya mulimu maama. Kati gwe okole mulimu ki? Osobole mulimu ki ggwe? Ogenda kukola mulimu ki ggwe? Buli mulimu gwonna ngusobola, oba kusiimuula, kwera, kufumba n'okulima. Tugenda kumala okukuwa wano omulimu, omale otandike okuzunga ng'embwa gwe yakomba mu bigere. Mujjanga abantu ne mufuuka ebizibu wano mu maka ga bannammwe. W'oba onoonyamu musajja ng'ekikuzunza onoonya musajja, muno temuli mulimu baana bato. Maama sizze kunoonya basajja, nnoonya mulimu nze nnina ennaku yange. Taata yafa, maama yafa, ate ne gye mbadde mbeera landiroodi yangobye. Nze toyogera ng'oyagala kukaaba, abantu abalina ebizibu ebingi bantama, bammalako n'eddembe. Abaana abaawano nga bambejja nabalangira, onoosobola obbakolera ggwe emirimu. Waliwo ganaafa, olina okukeera ku makya n'omufumbira caayi n'omutwalira mu kisenge kye, n'omutegekera amazzi ag'okunaaba, n'omwoleza engoye. Waliwo omwana omuwala ye mumbejja, olina omukolera buli kimu nga kiwedde, n'onjoleza n'onkolera buli kimu. Wabula aliwo omugunju gw'omwana omulenzi wano, sikulabanga ng'ogukoledde omulimu n'ogumu. Nja gukulaga. Tobaako mulimu gw'okukola ki? Gwe nkukolera. Nsanga embu obeza emmere ogimuwadde, ye naakusasula ssente mmeka? 7,000 maama. 7,000. E Masaka obadde ozikolerayo ki? Obadde olina gy'osobola ozijja e Masaka? Nja kuwa 30,000. Ye kampite omwana wange. Yawe! Yawe! Senga! Jangu mwana wange. Ate kisenga. Wuuno mbwazze anoonya mulimu. Ate wano eno tugaba emirimu, eno si ofiisi. Sireeta nno nnyabo. Gyendi. Ogamba ki? Mulungi, mbadde nnoonya ku mulimu maama. Ate era nga bwe nkugambye nti eno si ofiisi, tetugaba mirimu. Gwonna oguliwo nja kugukola. Oba kwera, okufumba. Ja oyo tumwetaaga. Gwe naye gwe oli muyonjo gwe? Iye maama. Osobola okulongoosa buli wantu ne wabeera nga wayonjo. Buli kimu ne kibeera nga kisikiriza. Amadinisa n'ogayonja bulungi, kwoza ngoye ne zibeera nga zitukula bulungi nga tezigubyeko yadde n'akatono. Byonna mbisobola maama. Aha, abantu abaddugavu nga sibamanyiimu buyonjo, baba bakyafu eva. Naye kale yimuka tulabe. Okay. Kyuka. Kale ddamu ofukamire. Omulimu gukuwadde. Neyanza maama. Naye njagala oyoze engoye zitukule, ebintu bitukule, buli kimu kibeere nga kitukula. Okitegedde? Ojja engoye z'aganaafa ozoze, oyoze eza ssenga, oyoze ezange. Nze ani? Yawe. Maama nga akajiko akatabula mu sukaali. Mukulu Yawe. Mukulu? Nkulira kika kyewammwe. Madamu Yawe. Exactly, madamu Yawe. Okitegedde? Kati njagala otandike ez'aganaafa ozigyeyo, eza ssenga, ezange, waliwo ze saagala okwateko, nja zikulaga. Anyway, nja zifulumya, ojja zisanga wali eri z'olina okwoza. Buli kimu njagala okirongoose kibeere nga kitukula. Tandikirawo. Oyagala ssente mmeka? 7,000 maama. Maama wazikoleddewo? Mbuuza wazikoleddewo? Kale 1,000 omwezi. Simbadde namuwadde na nnyingi. Mmeka ate ze wabadde? Nadde muwadde 30,000. Kale 3 nkuwadde omulimu. Yimuka, tandikirawo, tandikirawo, yimuka. Buno buki? Ngoye zange maama. Zino engoye zo zinazo? Iye. Mukyala, sikusanga mu ngoye zange. Nkulu. Wabula era muwoningirewo. Sikusanga mu lugoye lwange ng'oli mu dwetiyuliramu. Omanyi mumanyiira nnyo. Wabula abantu banaku bannange. Wadde omulimu, tandika nti tandika. Neyanza Singa nnyo. bbaawo wetaaga longoosa buli kimu. Engoye ogenda zisangayo eri nga nzifulumizza, waliwo ez'omugunju gwe saagala okwateko. Yanguwa. Muganda wange, wabula neeyongedde ate okukwagala. Ondagidde ddala nti oli muto wange owookubiri. Ekituufu Nyanzi, nkyalina akantu akantakula mu bwongo, neebuuza ebibuuzo naye answer gogiina. Kayawe ne kakuddako ne kakusibako essango ng'olina obujulizi bina vidiyo n'otakawaayo, lwaki tewakawaddeyo? Obala kaki? Ah. Manyi Abaganda bagamba titotta kibe nga tonnakikenenya ndusu. Eh. Kati ndi mubakenenya ndusu. Ani kibe kyogamba? Senga neyawe byebibe byokenezinya endusu? Omanyi tuli baluganda naye tetulowooza kimu. Eh, Mwe muli baganda bange. Bakulu bo. Wadde mundabanga ekitategeerekeka, naye muli baganda bange. Ate oli ssenga mugenyi, so kati siyinza kumala Gawaayo ntyo baganda bange. Abadde tombuuza ensonga lwaki saamuwaddeyo? Kubanga muli baganda bange. Naffe oli muto waffe, tuli bakulu bo. Ganaafa ganaafa. Omanyi ebiseera ebimu neewuunyisa neyaweewo muli mutima ne neebuuza oba waliwo olunaku lwe mulowooza, kuba gwe nakuwadde essimu kulaba vidiyo nga muto wabba. Nabadde nkugambye kusimulamu vidiyo yange. Vidiyo yavuddemu essimu ye esimula ebifaananyi, esimula vidiyo. Nze sinagisimulako. Okumanya nkyabeewuunya ebbanga ly'omaze n'essimu, gwe wasimudde ebifaananyi mu galale ne ku Google Drive ne bivaayo. Gwe kyolina okumanya nti essimu yange ogiraba nga zino essimu eza bulijjo, naye tosobola gisiimula mu kintu. Oba wala obadde weebuuzizaako nti ayinza okuba alina wala we yabitadde. Kati olwo muganda we wabadde omukubiriza kubba oba wabadde omukomako ku kikolwa kyakola nti kikyamu? Kale ne neewuuza obwongo bw'omuntu omukulu era akulira wano agamba ayagala n'omuyita baaba. Ganafa buli kintu kyemukola ndi step ahead. Ekyo olina okubeera ng'okimanyi. Naffe bakulu bo tukulaba muto waffe, naye Google Drive mu ssimu yo sinabasiimula bifaananyi. Anyway, ekyo tukiveeko. Kyabadde kikumpisiza ennyo. Tewalina kyakumpisiza nnyo kuba ganaafa mukulu waffe. Keera ku makya oddemu olowooze otereeze obulamu bwo. Mwagenze ne muziika akasawo ka ssenga, ne mugenda ne mukaziikulayo. Ebyo ebifaananyi byo wambuuzizaako nabitaddewo. Naye nze sinaba mpayiddemu nko sinaba kuziika ku kasawo ka Ate ssenga. mukaziikula tewaziikudde? Ate nze naziikudde, yaziikudde yabadde N'omugamba ki? Nga mugamba taddangamu okubba. Ne mukweka mbu mwakwesa obujulizi. Ate nakwesa obujulizi ki? Wabula omanyi omutima omulungi ogwo gw'olina. Leero nze nkugulira ka caayi wali mu ka Helen's restaurant. Saagala. Ate kuliko biri ebirungo by'osinga okwagala ebiwooma. Ka caayi ngenda kugulira leero ka mata. Biri ebirungo okuva mu Valley Organic Supply. Nga obyagala. Ngenda kugulira ebikopo ne wona oyagala kunywa bisatu. Nze ngula. Ndowooza omanyi wonna oŋŋamba Valley Organic Supply awo nensanka oba nekikuggyako obusiru. Wafunye tompa. Ate yakugulira kacaayi wali ate nno ewa Helen's restaurant kubeerako ebirungo. Byokukola Gyebaleko. bingi. Kale ssebo naawe gyebaleko. Gwan. Nze Kalibattanya Brenda. Brenda. Okola ki wano? Nsiimula era nga bw'onsanze. Kozzi n'okufumba, kwoza, bwe bityo. Ani yakuwadde omulimu? Madaamu Yawe. Madaamu Yawe? Iye. Yakuwadde ssente mmeka omwezi? Twakkiriziganyizza 300,000. 300,000? Iye. Omwezi mulamba? Iye. Yawe! Yawe! Yawe. Bannange ki ekikulekanya erinnya lyange bw'otyo oyagala kiki? Wamma munaku gwe yamumaliriza awo. Njagala onbuulize. Oyo omuwala yani? Ate nze binkwatako ebya yaani? Avaawo. Avaawo maama ebibuuzo nga bingi. Nkubuuzizza avaawo. Masaka kiki? Azze kukola ki? Azze kukola gwe tomulaba by'abadde akola. Kukola ki? Kukola ate omusanze akola ki? Ani amuwadde omulimu? Nze. Ng'ani? Nga yawe. Okifunyeemu obuzibu? Yawe. Yeah? Kuva ddi ng'amaka gano gayingizaamu abantu be tutamanyi? Ssebo, wali okedde ku makya n'onjoleza olugoye n'olumu? Tolina ngalo. Oza nze sikoowa. Oli mulema. Mwe mba siri mulema kitegeeza ki? Watandika ddi okuwa wano abantu emirimu? Abange. Gano amaka gwagategeerera. Oba wakulemye okutegekera leka ntegekerewo. Kuva ddi ng'olina obuvunaanyizibwa wano? Oba bukulemye kambutwala. Obwaki? Kiki ky'otasobola kukola wano? Watakira kino twetaaga omukozi wanene anaasiimuula, anayolera oluggya, anayoza ebintu. Nga gw'okola ki asiba kuno ng'ozungu olinga mizi okola ki? Nze yawe nga nkakkana ku ngoye nga nzoza Oli mwana njoza wa ebintu buwala nkola ki ki? atalina ky'otasobola kukola? Tosobola kera ku makya n'olongoosako ng'omwana ow'obuwala bakubulire kubba na kuzunga ku kyalo olinga Ate nze ebyo mizi. toddamu biŋŋamba eby'okubba, toddamu biŋŋamba. Toddamu kukola kintu wano kya busirusiru nga simanyi. Ekiki eky'obusirusiru kye nkoze? Saaga oyo muwala simwagala wa. Ajja beerawo, ajja Simwagala beerawo. Waali ate nnyo. Mpozi ng'oŋŋambye ojja keera ng'oyoza engoye zange, osiimuule, oyoze ebintu otufumbire. Ye nkaayana ki? Omanyi nze we kituuka ku mmwe abasirusiru abatategeera Ani sikaayana omusirusiru nabo. okuleka ggwe nga ggwe Okitegeera omusirusiru bulungi. mutooletola ayiika obuugi mu bwongo. Gwagenda omusasula. Gwagenda omusasula. Okuva wekiri nti agenda kwoza ngoye zo. Agenda kukola Agenda mirimu. kwoza engoye za Ganaafa, agenda okwoza No, engoye no, za no, no, Ssenga. Ganaafa abadde yakusabyeko omukozi. Amwagala. Omubuuzi n'agamba tamwagala. Ebbanga lyembadde maze nga siriiwo, ani abadde abooleza? Ganaafa abadde yeeyoleza Basi, akooye kati engalo ze zonna ziyubuse zikoze Okay. eki. Kati ku ssente zo z'obadde ofuna Eziriwa? ngenda okutoola. Naye bannaye ennyanza omanyiira, bannange omanyiira, mukwano nja kukuba bakunyige ogezanga n'ozitoolako weepankapa. Ate si 30,000. Mwana wani gwe mukozesa 30,000 muleeta Fa bamuyise, fa bamuyise. Ngenda kutoolako 10,000 ku ssente zo buli mwezi oba oyagala oba Bannange toyagala. luntu gwe ogeza ogeza tolaba nti no bakutenda obuwanvu, mukwano nja kuyimpawa nja kuba ofune omubiri nze tomanyiira. Tondaba nga bommanyiramanyira n'ensirika nolowooza nti sitegeera. Ku luno ogenda kukakasa. Nyanzi nange ngezaako, try me. Ogeza. Kale. Nyanzi bakuwaanawaana. Obwo obusirusiru bwo nze tobundeetako. Omanyi bulijjo mummanyiira wano n'oyo Ganaafa bwe nsirika muli mulowooza nti noba ndi musiru sitegeera. Era oli musiru tolina Kati ngenda kukulagako. bwongo bakuyiwa obugi mu Kati mutwe. ngenda kukulagako. Ogeza. Okitegeera? Nyanzi ogeza n'ozitoolako mukwano nja kukukuba. Nja kukukuba ogeza. Nkugambye agenda kufuna 10,000. Paka Tajja gifuna, ajja kufuna 3 ate nga gwe agimusasudde. Nga gwe agimusasudde. Toneemanyiiza. Toneemanyiiza gwe anja. Toddamu kunkuba gwe. Ah. So neeyiso neeyiso ŋŋamba ki? Ganaafa. Ganaafa. Aa, bw'oba tosobola kumpita baaba toddamu kuyita linnya lyange. Ganaafa. Mpita nno baaba, bw'oba tokyagala tobaako ky'oŋŋamba. Kale baaba Ganaafa. Ate lwaki oteekako akakkale? Tosobola kugamba baaba Ganaafa. Baaba Ganaafa. Good. Naye kiki lwaki obuntu obutono bubumalira nnyo obudde? Omuntu atasobola kuddawo n'olowoozaako kintu ky'amagezi kati just baaba Ganaafa wenkakuyita tolina kyovaako, wesikakuyita tolina kovaako, tumaze sekendi nga 5 tuli awo tukayanira baaba Ganaafa. Emyaka emeka gy'olina gwe atasobola kuddawo n'olowoozaako just ekintu ekisobola okukutwalako mu maaso? Gwe kyoba omanya nze bw'okimpita mpewuka. Owewuka ki? Ntegeera nti nno nkyali mukulu wo. Kiki ekikuyisa baaba ebintu by'okola ebyekisirusiru? Ani akola ebyekisiru? Omanyi baba kankubuulire buli kintu kyonna kiba kyetaagisa. Omuntu yenna omusiru tagwanira kitiibwa na kimu. Kiringa okubeera n'amaka nga mulimu ekintu ekiwumbatutu ekisirusiru kizole kitategerekeka. Olw'okuba kyekikulu olina kiyita baaba. Ekyambika munfuukidde. Ekyambika. Naye kiki baganda bange? Ekyambika. Munfuukidde ekyambika. Ŋŋamba mmwe baganda bange.